abantu banga bamanya bampita yekolera era nga yenze number 1 music analyst in Uganda nzize okwanikula omukulu Bebekulu Moses Sali big size nga bwe yeeyita ku byagambye nti akatabo Bobi Wine kasoma ye yakawandiika owagagamero nkwegayiridde towuliriza tolaba video eno kubanga tegenda kubeera mu kushuga kotinga kukuba bukubi kuteeka abantu bamu mu line wamagwe teweerabira okusubscribing no clicking on the bell notification tutandise n'omukulu Bebekulu okugamba nti akatabo Bobi Wine kasoma ye yakawandiika Bebekulu bwe kabanga akatabo Bobi Wine kasoma gwe wakawandiika then lwaki naawe teweewandiikira akako n'obaako nga ye gwe teweegomba Bobi Wine Bebekulu gwe teweegomba kuba nti oli recognized by omukulembeze w'eggwanga wabula na kifuba Bobi Wine Bebekulu obadde recognized by Yoweri Kaguta Museveni with the okumuwagira okumwesibako but Bobi Wine abadde recognized na maanyi g'abantu Bebekulu olikkiriza ddi nti omusajja yakuleka Bebekulu ensi gy'ogimanyidde mukama wange twavaayo dda Bobi Wine olwaleero mazima wanvu waliwo time we yatuuka Bebekulu nga yegwe opposite ya Bobi Wine muganda wange oli mabega nnyo twavaayo dda olwaleero bw'oli oyogera Bobi Wine erinnya erikujjira eryokubiri oba ku kyennyume ku ludda ku mukono ogwa ddyo ng'oyogereddeko Bobi Wine ku mukono ogwa kkono wabaayo Museveni si Bebekulu by the way kino nkikugamba toli competitor wa Bobi Wine Bobi Wine waba ya namba emu gwe tosaana yadde okuba namba 5 awo ensi yavaawo dda bantu bameka Bobi Wine bo inspiring bantu bameka bozibudde amaaso ne bagamba kisoboka zuukuka muganda wange buli lwonalwanyisa ennyo Bobi Wine ogenda kutuka ogenda kogga muganda wange tolina goba mpewo empewo tebagigoba olwaliro Bobi Wine yakuleka mayiro akawumbi kalamba ate nga ku luguudo lwa ttaka ne bw'ovuga ote toyinza kumusanga kkiriza muganda wange nti time yo ey'okubeera competitor wa Bobi Wine yaggwako bw'oba wasuba okubeera competitor wa Bobi Wine mu biseera biri byakusuba muganda wange ensi yavaawo ddaawo olwaliro Bobi Wine tali mu nsonga zaani asinga ali mu nsonga za kununula ggwanga muganda wange gwe wasalawo kukkusa lubuto lwo Museveni n'akuwa ssente n'olyoka ogamba nti mu ddwaliro waliyo eddagala n'olyoka ogamba nti enguudo nnungi n'olyoka ogamba nti abasawo basasulwa bulungi n'olyoka ogamba nti abasomesa basasulwa bulungi n'olyoka ogamba nti security nnungi naye Bobi Wine ku bugagga bwe teyalinda kumala kunyigirizibwa okumanya nti abantu banyigirizibwa kubanga yakimanyirawo from day one nti bano abantu abanyigiriza ate be bangaggawaza nze ngenda kubaddiza ati kankozesa eddoboozi lino n'obwesige bwe bantaddemu mbalwanirira ebintu bikyuke weewaawo nze ndi mugagga omusajja n'asalawo okuleka obulamu bwe obw'ebbeeyi najja eno wansi najjayo endowooza zaffe n'aziyimbangako wabula be yaziyimbiranga ne bagaana okuzipiikinga n'agamba kakati bagaanye okuzipiikinga through music kamba erumbire okitegeera muganda wange ate olwaleero gy'onookoma ennyo okulwanyisa Bobi Wine ogenda kutuuka okwerabanga atalina mugaso mu nsi Bebekulu oli muyimbi w'amaanyi oli muyimbi mulungi naye buli lw'onookoma okulwanyisanga ennyo Bobi Wine ogenda kwetuga ogambe lwaki nze abantu tebanjagala lwaki ngoba empewo lwaki akasajja kandese nnyo because obudde bwe obusinga obumalidde ku minzaani muganda wange Bebekulu zuukuka va mu ddingidingi doole waliwo ayonoonye omusajja yakuleka dda omusajja yakuleka mayiro akawumbi kalamba ate nga ka ku luguudo lwa ttaka ne bw'oba ovuga the latest ka toyinza kumusanga tosobola era mu bulamu bwo tokirootangako okutuukanga yadde mu kwota ya Bobi Wine kyali olwaleero Bobi Wine ly'essuubi ly'abantu ate Bebekulu kati ogenda kubeerako obusungu bwa Katonda olwaleero buli lw'olwanyisa Bobi Wine oba olwanyisizza Katonda kubanga Bobi Wine ye mulonde nga Museveni bwe yali mu 1980 nga bw'omulwanyisa oba olwanyisizza Katonda kuba yali yamulonda okununula abantu ba Uganda abali mu busibe bwa Obote okitegeera kakati naawe olwaleero gy'onookoma okulwanyisa Bobi Wine ne Katonda agenda kukunyiigira kuba olwanyisa omuntu omulonde muganda wange zuukuka ogenda kwabika omutwe kibosi kyaffe ogenda kwabika omutwe Bebekulu gy'onookoma okulwanyisa Bobi Wine gy'ogenda okukoma okwabika omutwe nze nkubuulidde it's not too late
okumanya nti omusajja yandeka. Ekikubulamu kimu kukkiriza nti omusajja yandeka. Wano Chameleone yabaleebyako. Chameleone oyo ojjukira engeri gye mwakwatagana ne Bobi Wine bwe yayisa akamotoka nga Bobi Wine ali ku stage olw'okuba Chameleone ye yali ow'amaanyi. Audience yonna neeva ku Bobi Wine nedduka nejje yayanira Chameleone. Era Bobi Wine awo kwe kujja gy'oli nti musajjawo biki bino byankoze ne mukuba funtula obijjukira bulungi. Bw'aba Chameleone eyabbako ku audience ennamba eya Bobi Wine nga Bobi Wine musical tatuukangako yadde kwota ya Chameleone. Olaba Chameleone akkiriza nti omusajja yatuleka. Gwani mwana wa kintu atakkiriza nti omusajja yatuleka. Bebe Cool ogenda kuloga muganda wange, ogenda kwabika omutwe. Njagala nawe weewandiikireyo akatabo nga bw'ogamba nti Bobi Wine akatabo kasoma gwe wakawandiika, nawe weewandiikireyo akatabo obeere wakabi nga Bobi Wine. Kale oba omutuukeko mu kkoota ate kyemmanyi ekitasoboka. Tosobola yadde kwewandiikira luyimba mbu wawandiika akatabo Bobi Wine mwakoppa byakola. Tosobola yadde okuwa statement 5 ku byobufuzi by'eggwanga nga ziri sensible mbu gwe wawandiika akatabo Bobi Wine kasoma. Kawandiikire baganda bo. Kawandiikire Museveni. Kale mukama wo Museveni olwaliro Bobi Wine amutadde ku bunkenka amuwa ebiro by'obuteebaka. Muwandiikire katabo ke wawandiikira ku Bobi Wine. Genda omuwe ku notice wakateekamu mugambe kati omusajja azzaako kino. Genda kuba kati omanyi ne kyazzaako bigambe mukamaawo. Bigambe mukamaawo. Muwandiikireyo naye akatabo oba mubuulire bye wawandiika mu katabo omusajja amanyi omulabe we kyazzaako. Va mu by'okwesudya muganda wange. Nakulaba ofukamidde big size nga bwe weeyita okaabira kubeera kadala wa NRM mukulu. Omusajja gw'ogamba nti wawandiikira akatabo ayagala kubeera mukulembeze wa ggwanga. Ensonga lwaki ayagala kubeera kadala mukulu nti omusajja atadde ku mukama we akazito. Okitegeera mu butamanya abo bwo recognize amaanyi ga Bobi Wine. Mu butamanya abo muganda wange kkiriza nti akasajja kaakuleka, kkiriza nti obudde bwakuleka. Si musango gwo kubanga Bobi Wine yakuleka ate si nti toli wakabi. Oli wakabi naye mu kiti kyo. Naye muganda wange ate ono mulonde wa Katonda. Okitegeera guli mwana wa muntu kankiyitebwe nti ono mulonde wa Katonda. Si nti toli wakabi. Bebe Cool oyimba muganda wange, oyimba abawagizi obalina. Ate nkwagalako kintu kimu kwekkiririzaamu. Naye muganda wange waliwo okwegumya kutuuka ng'ate olaba kafuuse majaani. Omusajja yakuleka, omusajja muveeko, omusajja mwesonyiwe, otherwise ofunene ku mirembe mu gavumenti eddako. Ate Bebe Cool mu butamanya bwo n'obusiru bwo n'obuwumba tutu bwonsonyiwe okukuvuma. Amazima ogamanyi nti Bobi Wine aleetedde music industry okuweebwa ekitiibwa. Bebe Cool okimanyi nti omuyimbi yayitibwanga Mudongo. Bebe Cool okimanyi nti omuyimbi teyaweebwanga kitiibwa. Omuntu omusiru ku kyalo nga bamuyita Mudongo lwa nsonga nti abadongo be batayinanga magezi. Ye ng'ogamba otya mama nti ngenda kuyimba oba ngenda kubeera DJ, emigga egikubwa ng'ogimanyi. Naye omusajja alaze nti nedda bannange okuyimba si buyaaye. Okuyimba busomesa, bukulembeze, buweereza ng'obuweereza obulala bwonna. Era Bobi Wine yakozesa music we ye gwe yatuuma edutainment okutuusa eddoboozi ly'abantu n'okuba sensitizinga mu nnyimba nga tube bayonjo n'ebirala. Okitegeera kakati gwani muganda wange atakkiriza nti omusajja atutadde ku mwanjo. Gwani atakkiriza nti omusajja atutadde ku mwanjo. Waliwo abantu bemmanyi abaali batagenda na kufuna ku ssente ng'agenda kufata buze ku mmotoka mpya leero bazivuga lwa musajja oyo. At industry have been recognized by the government. Ate na kifuba sina kwagala kwayo ekakasiza nti eddoboozi ly'omuyimbi lidduka nnyo. That's why kakati baagala gwe Bebe Cool gwe abalwanyisa Bobi Wine. Olwo bakkiriza amaanyi g'omuyimbi. Baagala Eddie Kenzo yabalwanyisa Bobi Wine bakkiriza amaanyi g'omuyimbi. Si lwakuba Bebe Cool oyimba nnyo. Lwakuba nti omusajja alaze nti naffe eno obuweereza tubumanyiza ofiisi mwe muli tusobola okuweererezaamu abantu n'okubasinga. Bebe Cool muganda wange teweewa butwa, kakkana naawe oli wa mugaso mu ggwanga era ensi ekwagala. Naye ekipimo kye weetaddeko oli kwota ate minzaani ogitaddeko jjinja lya